Abantu 87 baweereddwa ebyapa byabwe mu disitulikiti y'e Mwoya. Pulezidenti mubaka we bwatise minisita omubeezi w'eby'ettaka Paasisi Namuganza asaba abantu beena okukuuma emirembe n'okujjumbira enkola ya wealth creation okusobola okwejjambwavu. Kulaba ng'olwaleero tusobodde okugaba titles 87 wanaleero sabukawute. Minisita Namuganza asaba abantu bano obuteetundako ttaka n'okulikuuma ng'abakubiriza n'okulimirako basobole okwekulaakulanya. Abantu kasita banaawuliramu bafunye obwannannyini ku mataka ago bajja kuva eri badduke bajje bakule naye baleegayirira n'okubakubiriza tebatunda ettaka eryo tusobole okubazimba. Wano wasinzidde n'asaba bannayuganda okuwanisa ettaka lyabwe basobole okufuna obwannannyini nga yebazza Pulezidenti Museveni ne gavumenti okuteekawo enkola eyamba mufunampola okwefunira ekyapa nga bano abategeeza nti ebyapa ebibaweereddwa bituufu. Abantu b'e Mwoya, abantu ba leero sub-county balyozayoza nnyo neebaza bonna abatukwatiddeko district leadership ne badde balungi nnyo. Yavunaanyizibwa okuwandiisa ebyapa mu ggwanga Robert Opiya abagumiza nti ebyapa ebibaweereddwa byabwera abamu ku bakulembeze basabe gavumenti ebajjukire bakolere ne ku nguudo. So you should go back, rest assured that you have got evidence of ownership of your land. Omubaka wa Pulezidenti mu disitulikiti eno John Robert Omutu n'abamu ku bakulembeze mu disitulikiti beebazizza Pulezidenti olw'okujja abajaasi ba PDF ku ttaka lyabwe nga mukadde kano balina emirembe mu kitundu. A lot of issues are being said in terms of criticisms of the district. We know that all other tenure system has its own weaknesses. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.